Jeni na babu ya babu na nyongo ya fana jitikira muliko kulinda birungi neruna ne birungi ngoni agenda bulaya ni anita birungi olwa kitagende kizimbe kya kitabe kachigenda kutondibwa kwe kwesto ne bwandika ke bigabika kasante ne kitondibwa bana bitusanze kabisa kulinda kitundu kuli sente Dickson maigana ba loktegeza nga babulide kizimbe kya kijeni na babu walua bakirambula nga bakalo kigula mama kizimbe kino mukiramu ti ya kirambira muganda wange Roni Birungi nani tabirungi neze mkuru wa wenzari wano mu Uganda nzaba kulira wano nzaba kuzinti mu Uganda kwategedde nti mwami we mwami Karimu Hiriji agabadde ayaga angeza kukutunda ekizimbe kimu ebintu ebisinga mama yatukira omwami yabitunda naye tubadde mukuteesa tugenze mu kkooti tugezezaako buli wamu tulemeddwa twagendako ne mu paalamenti bategezanga bagenda okulwana masajja obutakkiriza Karimu okutula ebyobugagga byabwe nanga mu kusooka bwe twagenda mu paalamenti nga twegayirira omukyala sipiika Kadaga atukwatireko ku eno ensonga kubanga ffe tuli baana bwana tuyinza okutamalako okulwana na mwami Karimu Hiriji taata waffe olw'ensonga z'ebintu byamamikyamu tuzze natero bakabira ku lw'ekizimbe ekya Jemima mwami Karimu Hiriji kyadaasazeewo okutuna nga tubasaba banne nga bannamawulire mukwasaganyize wamu naffe mututaasize ekizimbe kya maama waffe kiremu ogenda ng'ebizimbe ebirala wazze nga bituna n'okutuusa tayito zaabyo abamu ku batuze bategeze nga bwebanya omugenzi kyamunnanyo nga era ekizimbe kino ekya Jenina nga bewonya omugaga Karimu mbayagala okukitunda kyamu bwe yali agula omugenzi kyamu yali agula ekifo kino yenze omu ku baavaayo kwa kula naye era yampita bulungi nnyo wakananga bakauma jangu nenagula kifo kiri oleete empaani tusimbe poloti eno amazima nze owe wali omulundi gwange ogusooka okukwata siringi omutwalo tuwuze tukimanyi nti ekifo kya mukyala nga yakizimba era yeyajjanga nga yasasula n'abakozi kyamanyi kifo kino abaana bandi balina badesene 10 gyebafuna mu kupangisa mbizi ya mama waabwe naku kimu bamusasulire eyo yamanyi gyazijja ye yamanyi bwafuna na buli kimu ekizimbe kino kyali kifeisanyikirwamu era wano Karimu Hiriji napangisa akabala okulaba ekkanisa eya Faith Healing Center ate ebizimbe byo ne bateekamu abapangisa naye ebbanga lyonna okuva maama waffe we yafa sente ezisoloezebwamu zigenda direct wa mwami Karimu Hiriji kitwewuunyisa era kituluma ekyewuunyisa abaana lona abatuze kwe kuba nti ekizimbe ekyali ekyokukyakaliramu nga tekyategereka kuba nkyajula omuddo n'obukyafu bamuleko baagala gavumenti baabe badizibwa ekizimbe kyabwe bakiddukanye jenini eno kunansana yeri esinga era abasinga bagimanyi gwaliwo amasanyu mangi nnyo it was a pride and joy kubanga kyalo kya maama twagala otuddiza ebintu byaffe bino tetubirabirire mukwayamune Karimu Hiriji kuliko muli esimu yeganye ebyokutunda ekizimbe kino era natusindika tuddemu tubuuze abaana ani agambye tutunda anti kati babuuze oba baana be bakugambye nze kugambye situnda babuuze baana Tere nyumba esulwamu gy'olaba nerabantu bafanayo wati abu Karimu Hiriji ngaosoloza sente dago omuntu osoloza sente tusala kuddaabiriza kizimbe.